Yeah. Vili zirimu vili endala eza kapa nkutte ku kikapa ky'abalina ekindekedde obwoya. Vili zange zonna zirimu kati obwoya. Yo, tell a friend to tell a friend the general in their life. Scene, fuck this shit, brother. You tell me no Mugabe a Rasta man, him shot him there now, yeah. Everything proper now. Sound of vibe, now you're going to go on n'abantu bange. So such, when they come to stay up for 9 years, so when we get the time there, I'm going to preach. Hello, Stephanie Nation in the building. First, we don't want to say a big up large at Uno. Buli muntu yenna akibeera munagamba nti alright there. Kyakabinyo na buli muntu yenna wagira Bobi Wine ogamba nti kati zirimwagiza Bobi Wine CMwe. Kasobeera ngo wagira Bobi Wine ukola kyamaanyi nnyo because at the end of the day our president died. Omwana gwe napostize banange si wange baby wa mukwano gwe bamuyita Cyrus ali Malumo. Ne mukazi we Namirembe bafuna ezzadde y'omwana omulenzi. Yeah. Man, never be the book, so don't get things twisted. However, they go further. Yeah, they go further. Seeing, yeah, man. Nenga Namirembe, ne Cyrus, man, is that they doing you, man? The mafunyim, come on, man. Skull, oh no. But they no best on get bang you now. Itamuno talika katambika no. Feeling right. Put it up on yo. I serve the most amazing Jah. Rabanga Jari Mulam today. Yo. Yeah man, a family, everything nice. Work and everything. Yeah, I really want itambuli the best in yo. Nobatuli mwabili mwe. Mobabili mubili. Nenga this year. Itambuli de yo. Itambuli da bulungi nnyo. Sina mukuwanka konna. I serve the most amazing Jah. Everybody, buli muntu inanga woli nkwagala nnyo. Ebintu by'obululu bino mugamba penge nabyo sibyogerako musibayi this and that. Definitely know there's nothing I can do myself to certain things. But here I believe in Bobi Wine as a plan. I believe in the power of the NUP by kawaina strategy yabo. Most importantly, I believe in you gwe sula akalulu. Kitegeera manyi nawe ina plan yo. Njotegese okulaba ng'ojjako nakyemalira. So mwenna mbenyumiriza amanyi mwina gye mujja otandika, mwina bye musobola okubeera nga muteekawo. Nza okuba musinza kubanga nze nsobola obbikyusa because nange waliwo emikono wembeera nga misiba ebyo bisobola bbikyusa. Obubbi bugenze mu maaso, obubbi butabusa. Obubbi bugenze mu maaso obw'obululu bwonna bayomba Jacob this, Jacob that, wonna tugenda kwogerawo. Tugenda kwogera ku bamasinale ba Museveni. Abana bano ba blog abalinga abantu abalungi edda. We used to have good people, really good people. Ngaba Jennifer Full Figure balinga abantu ba bulungi nnyo nga balemedde ku mazima. The likes of Ashbag Kato. Musikale sijja bogera ku kuba abalala these are parasites. Bo bagenda bugenzi kufuna ssente olw'ensonga nti bamanya nti emyaka gyabwe tebeekolerera. So bagenda kufuna ssente. Abo sijja bateeka mu video yange unfortunately. Tujja kwogera ku ba Bobi Wine okumiitinga ba amawanga United ikoze bitya ya meetings, Union, European Union, blah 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 blah. We're gonna talk about kulandama. Kulandama nawudde bagala kummanyira. Nze ziri mizimu gye kulandama nawudde bagala kummanyira. Kulandama goyita toyina wade na mutoyina na muzimu gwiza kuloga muntu kumutta. Nawudde bagala kummanyira nozizo okunnegeza. Sikiza I don't believe in this kind of folk around waliwo emizimu egyinza okunzi. Tomuli balo teri musawo Muganda mutuufu Uganda negenda mpola. Usijja nnyo kuwa budujja kugira ku kasumba.
tugenda kwogera kwani ndakudda mu video ya Gashumba nonja kugiyisaamu olwiyo na video yakoze ennungi by the way najagadde nnyo. So sit down, get a drink, tell a friend to tell a friend the general him there. Yeah. Mira Katalia, my sister that's from Amsterdam. Manyaka fana niko wero la sister. So big up. CMO drone ya kulabi. Yeah. Drone ya kulabi. Kakati baganda bange tandise mwenti nabogera ku drone. Abana Uganda mubereye mwera mweberere. Point Dixon wa promoting abindu. Bisawo zino Museveni njagala okola creating afia mu bantu. Mbute munnabuuka. Mujje mwegereza olukati propaganda agenda masa abuli gati promoting mu gundi bu drone. Wabumoloka omwo bapromotinga drone nege webuuze omulamwa gw'abantu kiki omulamwa gwo promotinga omoloka mu drone mawulire eva omulamwa gwe guliwa nemwe temunnabuka mwe bintu mubira babula. This is why sometimes I keep kwandika abana Uganda baba abashi bapromotinga drone eyo sisi nti baba nabula nti nowejja nti drone yetwala abantu nedda drone eyo baagala bagipromoting era bagiwadde mujja bagiwadde nnyo platform ne baba baagala ekintu kimu gulabe drone omyanse. Omanyo mu Uganda kati batandise bati creating mu fiat kulabe moloka bwekyo dduka ninga kyo odduka mu nsi yo ekyo Museveni kyayagala kale mwe muoza drone baagala take away ekyo tibogira badduka hagatandala kati katambula akaboloka ka drone kutanze ku promoting ekyo mu Uganda akalaba amyanse ninga kyo mu Uganda abamyansa mu nsi bamatako batufuze bwiba mbolabe mbola ba drone dduka kati bagala kuti baka promoting za kamoloka ako nimwe muloza babatiza nete maje kajja koma mujataga no kuti tali drone kamogira bodduka kati yesije tanso tanyu mnazo tambula bera bwe mulaba promoting omoloko obundi bu drone aine shigendere bwe mbogira bodduke bulubira obiri mulaba kamoloka omyanse bakipingira mu figa Cyrus nkwagala nyo ngulabi ku Uganet muganda wagako ttaka Mwita munna mutandike video. Mwita munna mutandike video. Numero kwata ebisagazi bino mbinyweze mu direction je mbyagala bye bitandukiremu. Ya muno kusiba ku bisagazi bino. Binyweze wano went. Bikwate went. Wali kyebya bisiba atya. Abantu tujja kutambulirawo. Ntezinsumbuwa. All right there. Nti drone bogira bajoche kati ashibaga katone bannamwe nabawulidde baganda bange mubengeno tambulya kuba masinale ba Museveni mwe binanikidde ka abaana beita ba masinale ekisoko ogwo mulimu nayo gende mu video eriye era ngenda kibagulira kino Museveni will never love a man who was born in Masaka simanyi jo video ashibaga katone na jo video baito simanyi wabeda y'abantu naye Museveni tasobola kukwagala kino kikubuulira ekirala nasoka ne prophet nabagamba ene buloga mu kino agenda okugaggawala Museveni n'amuwa sente awo resign how many so far bemulaga bagaggawadde. Go back to my videos and nasoka ne mbakula ne bagamba bloga n'agaggawala yenna nja kuva ku internet ne muzunze emitwe ne mugenda bana munasoma ne mukuba Bobi Wine ne muvuma buli muntu awagira MUP ne muyita amanya nti big fish kati wafuse big kisebo tata akibakato yali yita big fish tata kati wafuse big kaya sibolo kayamba. This is how you bintu betwa bidabirawo you call yourself a blogger, you want to become rich by attacking a dictator. Museveni akusembeza kuwese now who are the bani abali mukuseka all of you turned out to be fools ne mwali muloza muli bakabi nabagamba the moment Museveni kana malaka lulumwe atalina strategy agenda kudayali enfu. Take a look at this young man who used to abuse him on a daily basis. His name is called simanyi Tiamale. Very man rich young man. Yani badada bizonto byo byapima ne bimanya amazima wateme mpende kuba Bobi Wine ne wejja mu bizonto okuba tutuse mu kulonda binno ne bisigera ku mazima wabiraga mu group bayira weguyanga ngoli musajja ali creative mu theater ojayo nga mukola ebitontome byammwe kasita wamanya ati tuyingidde akalunde webuza amagezi n'ovuma Bobi Wine ne video yasooka gye wavuma Bobi Wine nagira mango oteme empende roza nti ogenda kufuna sente wa Museveni. What happened today? Ngawo nnyo awo nga nnwamu
who's still standing to dani ayinza okukola ekitabu ne bamwaniriza is it you oba bizonde ebyasigala awo nga nywamu muyinza okusigala ku buyinza kuno mula kifuba naye abamu obulamu bwamwe tebugenda kubeera kyekimu kati bigi mugende ssebo okkiriza nti nno obulamu kubala akibaga kati okkiriza nti obulamu kubala dadi kitonde rongo saidi tebakuwasire bwe bwere mutagaba yadde simanyi mukyungu negoji mpadde naye nga mwagimanga ne bbalamu ne mugende okusensitizinga abantu bammwe obukyaginywa okyakuba essimu ya bbalamu neyitamu. These are the things we always tell you. Abamu bali bukwekaza nti basiiga langi oli musiizi wa langi okikakasa oli osize ku langi ku Bulaaya oyo just want to kufunaafuna era mupendapenda kubeera nga okuba abantu amajja. Nafunye ekifaananyi na Museveni yantuttemu nti otutte ekifaananyi Museveni yakututtemu nti weewale mukwata mu ngalo ebifaananyi mwabifuna nga abakutte mu ngalo. That money can meet anyone else. Museveni okumusisinkana tugiyitanga muno ogukubye omunda Museveni akusisinkana akwene ssente. Do you know how many people bagenda mu State House awo tebafunira ekifaananyi na Museveni nga bamugyamu ssente empya ne gundi? Museveni yateekubye ebifaananyi buli muntu yeekubye ebifaananyi ne Museveni ndaga ssente z'olina ku account. I will leave Facebook. Mu meetings the president, where is the money? Where is the money? Neba enemies yabava wano. Bala mabasomedde batuteze file nene nnyo bazikombining in the Sweden mwe byetagisa babloga bo Europe. Enemies yamusajja ati nena gane ebitabo gabyo nabijjudde files and files and files of ideas embazitwale wa Museveni. Bala byamugamba litanzi kutiriki. Era bala bwe yazikwata nazitereka wali. Wiko yatandikira n'atwala eri. Buloga kyali ne ssente ya Museveni gwe njagala kyokka kyenjagala bamazimu. Buloga kyali ne ssente za Museveni bwe bamatako ziri watudde fools. Muzadde zadde obwana bumukere mubutumya amanya ga Museveni. Where is the money? Kyembabuuze mu bamatako. Where is the money? This is not the problem today. The problem is now. Ebyokulonda biwedde okuddamu ffe abantu tubalaba twabalinda dda. You're gonna face it, you idiots. Where is the money? Ku TV mwekaza musente tuzaga. Where is the money? Where is the money? Where is the money? Fame twagikola tugirinda. We have the fame. We don't need anyone else. I don't need to meet dignitaries. Naye nkubuuza where is the money? Zibavumiranga abantu ziriwa ssente z'omiwa omusozi wagenda okutima. Where is the money budget? Where is the money? Kati mulina okutuddamu ate. This is where the problem is coming from. Mulina okutuddamu ne mugenda tubeeramu tutya. Muzadde obwana mubutumye n'amanya ga Museveni. Where is the fucking bombo clutch money? Ezivumisiza abantu bonna okubeera nga mutudde wansi. Where is the money? Bamwe muyembe siveyo Masako. Manyi waba ozaliddwako mu kibuga obala. Togwirana tubadde tuyinza n'okubeerawo emyaka 5. Yes, tukyakolera ne video wano nga tukabozi live obulamu bwaffe bukyuka ne tukyabala. Yes, tukyabala. Sisobola kuva Sweden nemanga nkyasobola emmotoka Audi njirabe Uganda njirabanga kyakabi. That is it. Badda gwa nnyo. Nyaman. Yes. Tiyamale bande basigala ku mulamwa ne basibwa n'okusibwa. Tiyamala kyasobola okuzanya akandoindo ne muwagira. Namulabe naye akogga n'omuntu omusajja omukulu State House yakusomesa era mbwe kuwesereza ki yakusomesa kukola ki. Kuba yasomesa ku Museveni yasomesa ono omwana ate mbwe yasaba ssente zaki. Museveni akimanyi akibaga kato badde wa Bobi Wine ng'ovuma Museveni ebbanga lyonna. Uludde lubi avuka mu hiya nga singa wasigala ku Bobi Wine. Gwa mubeera nga oli ku nnyo n'akutwala ne South Africa. Emma musajja yakuvuga n'akuteeka ne ku nnyonyi n'omukuba. There is a problem here. There is a very big problem here. A younger man from Musenyange, you came from that time, you were very over there, you say. From Musenyange,
By the way, let me tell you about the history of these younger kids, like Ashibaga Kata. These are younger boys who idolize me. Era bwe bweni ya muwa jig, big up Selector David, ne bamutwala yo kulia ate yo, ne bamuwa ka jiga kasooka, wale ba create the new penge pen. By then, nge wala go video go jatandikira ebiseera ebyo. Akoze ebintu, byakoze emikwano. Bwe bweni amufudde, bwe bweni yamuleeta awaawo. Namuwa ka video jig ka kasooka ebiseera ebyo nga akirwanira yo ng'ekigaanye ne bwe bweni yamuwa jig yamuleeta. Era Bobi Wine wone skando y'omukazi simanyi yagamba nti yazala mu Bobi Wine omwana. Era ya Bobi Wine yamabanda mawulire bonna mawulire. Naga washibaga kato oyo abagalwaninga. Era story yazimba nnyo ashibaga kato. Bobi Wine yamuwa n'amuwa egguli. Yakula ko interview ye y'omwana gali bagamba nti Bobi Wine. Remember them sagade? Yeah. The youth you know yabira the youth them there. A young man from Senyange, we go to South Africa, this young man from Senyange, a young man from Senyange. I wish I can travel manye Senyange father. Then they put Senyange. Simanyo wedi ku map ya Uganda. Ze sili my but put ya bave Senyange. I don't know. Ze nkoma che wemba mfumbe Kampala ze nkoma chileka. Simanyo bitundu bye. Then anyway no. A young man babu take okay. Yo ye chance. We changa chi. Wali ne chipe chirungi buli omuche yetaaga. Last time nalimanyo kukubye munda by the way today you would have been the most prominent blogger last young and then singa sigera ku fagundi yache agulanye oli ogenda ku running abyo na overall buno bonna bu map media bwava mu gwi utanze okulwana sa mu Ghetto TV bunda buno obukutukutu kashibaga kato okukutu bwava kubeera nga wasula otawulo nozaro obukutukutu gwo kugenda kone kuleeta abantu abalala and the people cover the virtue. Kino kyakufuula okubeera nobody because tewalina ololo by then. Yabani. Nogenda wesiba ku bafeeri abatalina kaliya. Lwaki? Bano abakazi ba fulufiga tebalina kaliya. Bano beteeka mu by'okuyimba ne bigaana. Omulimu gwa fulufiga gwali gwakola. Yakolanga obutambitambi obwafulumafulumanga ku WhatsApp maniriwe eti hululu. Eyo tebeera kaliya. Kali gwe bakuteeka wali ne bali abantu oluze mwali mufanga temufaanagana ate abamu bakukozesa tiyamale yazanya akandolindoli ne tiyamale akandolindoli yazanyanga kabeeranga mubeeza awo ne kamutunda naye yayinanga gurupu ye bano bonna baali tebakusobola nereyo batuulamu n'ofuuka bayisima look at a man yava wano isima was nobody nabakukozesa talinafuna ground gwe gy'olina you're bigger than isima. Tonna chitegira. Isima is just a somebody. Gabero mubezo ne bangamba bolo yuko live video ya baby you. Mbade mukatibo. Isima CV yako sasa muzenda liku pigundi ya penge ne bankubolo. Yes no other CV. Njo lile rwa mtu na state house. Baby ya tabu ya but where's the money? Who are you? Mbam the man who featured in penge video and I got slapped. Hey, that is not a CV. You see CV. Nagizanga ko kubulinga malasta awo goli na brand. The isima za nude yabalina brand abo ndaba kuka bajja kugenda when politics is done. Yeah. Tewampuliriza. Tosula kubeera mundu nga gamba mbombo yankubulina that is my CV. That is not a CV. Tinaliko ko mukutu gwomusajja asinga amasanyalaze simanyi ku generate yangu zimanyi that is bogus. Nenkugamba ashibaga kato you the brand mu bano. Tonna chitegeera gozo okoze erinya nti n'omukulembeze waffe yakwesinga tewochitegeera ani yali yesize kwezi embwazo badde otulala mu meeting who are they? These are parasites bunalandirako these are hungry pigs zino mbizi zaagala sente tewawuliriza who lost kale kankubuuze abasibwa okufiirwa yeggwera obanga amantu waliwo enjala gweruma gagweruma lwaki muno buti amale bweyiyenga kusimba bwayinanga bu program bwabo bwakisiru busobola okugenda simanyi mu comedy night ne bukola ti amale tule muhanji akyasobola omukozesa omanyi lwaki muhanji wa NRM akyasobola omuyita comedy night n'azanya ebintu bye n'afunamu kasente akatonotono gwe enjala ekyakuluma lwaki nti nsanvu ku buli 10 abali bakuwa sente balinga bo president ababeeranga mu diaspora n'owagamba nga mbunjagala kompyuta how can blog yabeerangawo nga eva ofunafuna bujjigi bw'abantu abakuwa ku sente obuyinza okukubeezawo lasita n'owesooka weemalamu just ku iPad gye bakuwadde simanyi buno bulaptop buno gundi balamu bwe yagula balamu n'abagula laptop sell the laptop ofuna ekyokulya gye bakuwa tunda laptop ashibakati ofune kye bakuwa balamangulidde laptop n'ogifuluntinga mu laptop mulimu ne bannooloono munno omumpi gw'olinazo simanyi nalinnya eri simanyi ya nebloga ali Uganda mwadako bazibu you've exhibited what they call poverty
Nenga muganya to kustanding okubira nga musobola okugamba ati n'obwavu bututta. Ne mmwe kennyini yo the living example of what they call poverty. True definition of poverty. Muli banaku bazibu. Muyinza n'okuppa machokolomu. Muli banaku bazibu muyinza n'okufuluma obuchokolomu emabega. Muli banaku bazibu. Mukute mu rastaze mwa onofuuse. Mwana Kibakati, you can still make it man. Kila kugezi kumachala soddemu ogenda omusajja empologomo ogigayirire kuba mwana nze manyi yozipolo nze nafuma empologomo yebbanga ddene. I used to abuse that man on a daily basis. I remember them time the Firebase versus Gargamel. I was a Gargamel assassin. Number one ku internet ngazemba imirira mwena. And let me tell you, too much bayita kubeera nga otoyagalwa. Zaino na face yo kurati abantu ba Firebase. Because ndebebe kuyogira ngebe ekisiru kalina obi protecting nga mbeerawo nga assassin ngamba kuba lukoba naye ngamba tuwala but namanyako ko kitegeeza okuvuma omuntu ayagala because by then Bobi Wine yalina lakanga yagalwa nnyo fe twali mu bya music just naye nga Bobi Wine yayinga asinga okwagala kane bebe kulu bayogera ebekisiru nze nzija nemba imiryamu nemba twala lukoba as Lucifer nejjukira love y'abana Uganda bakupushinga to level as you and me ne kakenso to leveling waliwo amaanyi g'abana Uganda bakupushinga kuba Bobi twakubanga waweerere by then. Waliwo amaanyi g'abantu abali balinga buli bote bogira abo bakusindika nje ne bakulagala avude nawe establishing nga bloga ali kusaidia Firebase by then wali osobola okugamba nti ekitiibwa kiddizibwe Allah tewabitegeera fe bimu twabiraba nenda biseera ebyo ojjukira nze manyi iki kitegeeza okubanga abantu tebakuwagala kasaasira abantu tebakuwagala nakimanya ate nebyaffe byali tesi bya politics byalinga bya music naye nga nze bebekulu ne wasesema obusesemyawo nga nimba mutasesemi nga nzija nemba imiryamu n'ekiprotecting sayinawo it fair. So many wuulira naye okyasobola ze navuma empologoma eyo nembera nga sisasobola kutambula na mwiro kagobegenda Amsterdam sobola kusalwa Bobi Wine oyo the whole gangsters nga bagamba penge tukunoonya bamafia bomiro bona nga tebanjagala neze embizi zolina zo nga zirina babubi lwakuba nti ze navuma Bobi Wine naliko okubeera nga nentera okusala kkubo neno miropo nga nti ayo I'm telling you nenga ng'emumanyi nti penge sipowanga nkwata essimu ne mwambulula ne mukuba nenga mukuba bya music because I had to protect me general. I mean general baby kuli mboss me up. Bobi went and bossing go by then. That's why I'm not Bobi Wine's creation. Which only the situation. The Bobi Wine already nze nasala ule bakira Bobi Wine ngombe ngaka kese sala una wakira Bobi Wine. Fitoze tu wakira Bobi Wine kweli to wakira Bobi Wine resonga. Just standing up to. However, try never fit try to get wa makoga forget wa. You understand? So ngututeko kebale ulire bange eri naberanga we bisiri byanga ngaze to protect the general, you know. No about with the church silungas and not chimidam regardless for state young as a chimidam because it's part of me. I'll always be a Gagamelian. She ain't, you know, just sit him. Music wise, I'll always be a Gagamelian. She ain't. Do money. Yeah? Until Kati Gulaga with Waukanina until we nekuba muto chingamba and alright. Nze penge wachi bebe kulu wajeyo mugati sigufuna. Now this is a real start. No nzija nti okuwagira Bobi Wine nebuza kinkuba Bobi Wine every day on a daily basis sifuna yo kintu kyonna mugati. I hear bomukubira simu nomugamba be but that's a brand kati ofuse empologoma yo radical yamana verbal attack biki mukube. Someone is anvukunku bamafumu kumaze ndibula ya needs a machinery kati ngulaga machinery yabikiriza machinery wakati nage naiko machinery wa bebe kulu nga buli kijjanze nchimenya kati kankubuliko ku kitekezo kubira machinery ino okweberera mu ebisinga boteberera mu ogwa nze bansindika ngo kuba omusajja yo nenga nebuza sente ziriridaba naye nga nebye ekisiru bebe kulu ajja kasete mu state house nga asirika bwati nanyirida nga kyasobola okukola kwata mukazi w'omuntu walabuya simugulira gondi make up nga nze mbeera no Europe. I had the bills to pay nabeera muno obuzibu bwange ndi taata ngula kati ngo tuso kwekuba mutoki omuntu okyuka otya omuntu okyuka weebuuziza naye lwaki kasa tobeera mu lwaki mu mutima wabeerawo ekikyamu gwe lwaki zo zewawa zaali ntono nnyo wagamba mbu ali osalamu akamotoka wali osalamu disanda naye rasita erinnya ly'omusajja oli yakuwa n'obwesiga okumubeeramu nga wabeera ku ground. Naye Kibakati wali weebuuzizaako singa penge yali abeera Uganda singa muyina emufuna ekyokulya mu babloga abalala. Tugende mpola. Manya abantu bamufuna emikisa temanyi gikozesa.
Waliwo yakozezaako singa penga abeera Uganda singa waliwo abalaba kuba nze mbasiikiriza. You know that. Muve ku bino ebyekiyayaye bino mu ate Museveni amulonze nze n'enzije Uganda mba mwena nabasiikiriza. Singa pewe singa omusajja yali abeera Uganda singa lofa atulabawo. Wamuli manyi mulinga bukolwa. Ne singa ndiko ground awo singa lwajalo muzinga era mbasiikiriza ekyo mukimanyi. Singa mwina bimana ze muzina. Singa obulango lwabo bawa nga ndi ku ground yawo Lucifer emude pande ground no. Avudde ku bwengula ali Uganda. Chama bala muyasise kutwala gwe mu state house atatwala anzi singa ndi Uganda. Kale ebintu ebimu byajjanga mulina omusentu mwagulu. Soso kuyita bloga ga penga abeera Uganda otya. Nemufuna omukisa temwagukozesa. Nze kugambye ku Bobi Wine omusemberera obusembize Bobi Wine nemba kugulawo ninga musemberera bwene kugana amaanyi gali n'amasanyalaze bayina weleti miteri bitu naga ndi magamba bukashumba ina kugashumba oyo mugamba gashumba musajja wa Museveni njagala nnyo kale abantu ba Museveni be mugamba nti ba Museveni nga bayina sebeze bakola nga za amaanyi nze ndajja ne bagamba wano ng'ovujjeko kabaka waliwo Bobi Wine abaganda ne banyiga ati enfume Katikkiro gashumba made the same statement today Katikkiro agende mu katale kaseka twabali wakuba enduulu but unleash Bobi Wine ayite mu katale olabe after kabaka tumanyi Bobi Wine yakati nze kwanda basooka n'okubagamba ne bagamba ne politics ono ayina kyatadde wansi kabaka akubye kabaka waffe ne mugamba we in real sense get this from in real sense Bobi Wine kati kabaka is the Omega, is the God himself. Era mutabo mutayiko buwandika. Kati bitutambulira mu Uganda kingdom sezi kyamatalinga. Bobi Wine is the king himself. Nende munda kitegeera. Ne mujja kitegeera obudde buyise pa bagezi twakira badda egali yajja ne kabaka ne mujja ku Namulondo kote munda kitegeera. Ate kabaka emujja ku Namulondo nga kabaka akoze ensobize kusirika at the expense where abana Uganda bamwetaaga okwogera awo yasirikira when he was compromised why Uganda kingdom magic compromising oba ajigira mbiza adikuba that is when Bobi Wine penetrated to be the Omega and the king himself. So in my alien insense mukubuli entambulira sina kabaka gwe mmanyi mulala mundansonyo gwe kirumya obubi era ng'obuli obulirumiddwa nnyo mbadde nkusaba ontwalo nsibe nkoze njagala Obuganda era abantu mbaagala nnyo ab'Obuganda naye kakino kirala kabaka mumanyi kati mumanyi kabaka ngwegala kakasadi kabaka akyali ku Namulondo alondoola oba alamula kwata bukwasi post of Bobi Wine. Let me see if you can get away with it. Omanchi bayita obusiiri oba sigga oba saagala kubeera nga nkola video ndaba eminyolo gyange nga gyenyoola saagala eminyolo gyange kwenyoola kolayo kaposti ka movement Bobi Wine boti kaposti Bobi Wine okumusemberera kati ali ku Bobi Wine kati saawa zino nkimanyi kyaliko ali ku ssente omuntu okuva kati agamba agenda ku managing Bobi Wine music career manyi kitegeeza that you're managing Bobi Wine's music career. President of Africa yonna kati saawa zino abanagana abatongo bonna batubuuzabuuza Bobi Wine eyo hiti ekubika mujja nakunywesa omwenga mbadde saagala kubinywa temunywesa omwenga mbadde saagala kugunywa temunywesa omwenge omanyi Bobi Wine manager we today let's say mukama say manager Bobi Wine omanyi kiti omanyi obo managinga Bobi Wine okugamba kati gwe manager omanyi obo managinga today maka kasajja mukategeera kati bondinji gye kalimu baganda baabe akasajja kati kazibu nnyo Spice data sigala kibwadduse dda ne bugenda buyonje embwa za Bobi Wine matako ne buzinaaza naaza apazaali
ne buyonjo obusa ne bukwata ebuuliza ne buyonjo bukwata ebuka sistema wansi ne nagamba lage busiga sigo obona bulidi ajazimino obona obunye empatata ne busimula rumu z'Abakampala ba Solomon. You get you rating zeyongera okusiga okuddawo bosi toyina kyogenda kuddamu kuyimba kati tekyali music kino nzira tekyali music ogenda kuddamu kutuyimbira. There is totally nothing. The music industry yafadda. Kwate kuba ogenda obuuza ekisenge kya Babi kiyidda ogambe maama njagala kujongosa ku kisenge njagala kuba ku buwundo obubeera mu nnyumba z'embwa kwata bigbambu tusogenda olimbe ku buwundi ku mayuni. You get a lot of ratings and today producing a hit song. Nzire mu statement mu giwulirizi. Being a Bobby Wine celeb today, go back the muyimbi munne, no, you any celeb yourself in a situation whereby we fulanga or you visualize yourself to be a male. Just sing okuba hit song today. Teri hit song gyogenda kukuba ewangaale maramu yayiseemu muyisi n'egenda mu bitoogo n'egwa ekigo ne bagamba maramu ejja kugwa. Paraso genda bugenza okuba engato za Bobby Wine. It is better than singing maramu yaweddemu era aweddemu. You can't tell us there's a song which is going to last forever. The song is Bobby Wine to live forever, for eternity. You see? Bino bya ddala kati. The song is Bobby Wine and will live forever. Everyone tawandise dda. Nosanga omuntu nti awandika kati Tamere media siba wandika obutabo every night nakafulumye baka kubadde na wandika katabo. This is the time wandika abantu bagenda okusoma because generations and generations have witnessed the man. I cannot read about Mandela Gusasoma, Martin Luther King, bagende bali amazi. I don't know these people, but I've witnessed the man when nabanga na inga niwa be a Musidic, becoming a mega individual and an icon that will live on forever in Africa. Nzira mu statement in Africa buli muyimbi yenna byokuyimba soko biveko genda okola obudde bw'omusajja. Ratings weziri awo. Nze nsome ku Mandela namulabako ndabye ku musajja bwe twabanga naye nga Firebase ebeera mu nsonda yeeri fine tubeera eri ageza asala eba ngomyo baccuka. Today's leader abazungu bajja bavunda mavuna bise butwagala kwogerako ko naawe malamu yayitawo negendera embitoogo nembagamba tewakyali kuyimba lugenda kuyita mwera omumaluulizi okuba olimba mu covid nga abantu tebalina ku ssomero nogamba okuba eyiti abe byonna mujja bite bye. The song is still one. Tukyalina oluyimba luye Bobby Wine musala duyimba mumanyi fetwalutegeera muze n'okunywa esonga eyo yate kisenywa ku mwenge nga mpagira Bobby Wine kamala okuleeta ku kyokunywa. Oluyimba lukyalina oluma malamu malamu kuzine mana ebi malamu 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 ze kuzine mana omuchira bwegubaga guyimye tusana gaedo omuchira bwegubaga guyimye tusana gaedo godamu omuchira gwange kuzabanyagala mukombe kuzabanyagala mukombe obunege bwange kuzabanyagala obubatike imba bichi oyo gasi kuzabanyagala obubatike. Mwana paraso natukubira ekiyimba paraso natukubira ekiyimba ekyekisiru mbukadikana kokunambe njagala nkutundule mukwano njagala nkutundule kyobunege bwange kusaba njagala obubatike kusaba oyimba kigasiya umanyira utabulira enkenene utabulira wano enkenene utabuliramu enkenene ojja kakasa nkyobunege bwange kusaba njagala obubatike kusaba njagala obubatike kyomukira gwange kusaba njagala obukombe kusaba njagala obukombe. Yeah, that's it, go on. Utabula wanengana sebo paraso mwemegenda kunaaza mbwa za musajja otubika gayimba tabula wakira kukibayi
bagiyita ensaali. So that you say with the Okatan so much your drinks. Moi. Nze ndi prophet byonna nabyogeranga bino ebigenda okubeerawo naye mbagamba Angela Katatumba ebibinyo byosinikiriza wagwa wasembera ddala ono Katatumba gwotumiza mu kitawo yali musajja mugagga genda ofumbire tokyalina musajja akwagala mbwa mazi tokyasobola kugamba muntu yenna nti oli awugamba muno toli muntu wako teri musajja agenda kufumbira gwe kikazi gwe kimazi taliyo ne Donald yali akuyamba buyambi kwate kubo gende wa babbi akuyigiriza okulima yokati dizifuluze gade kubo gende wa babbi akuyigiriza okulima Jacob omutuuze yakidde ku makya nakkiriza nti bamuwangula naye kati nti ali Jacob omutuuze mumuveeko ezo nsonga ntono nze Jacob sikulinaako obuzibu oba wasinze wa Nuupu nze sonnyumiza ebyo byonna abantu bangi bakozesa Bobi Wine wa Nuupu wasinze oba bamuwangule Jacob oba wabbi obubbi butandikira ddala kuva ku nsi Kyagulanyi abakuba pulezidenti nandibadde olina obusa Bobi Wine bamubbi wakalulu nze kumusongasonga mbu Jacob yeeyiya bwiye bonna tebasoba bana banaku banoonya nti kubeera be bamanyi Jacob oba bo obusonga butono nnyo kiri nti gwe walonda okufuga eggwanga yafuga oba twabbibwa let us focus on the bigger issue Jacob omuveeko oba babbi obusonga butono nnyo obwo bwajja Museveni yatubba badde akalulu tuli ku Jacob omuyatu kati Jacob wabeera gundi wavaako mu Uganda etereere mind you Jacob you can become the next Binayisa wegendereze entebe ezo gibiramu olunaku lumu bakole bubi you can become the next Binayisa be careful bana bali abana abasoma titwasoma the only thing kyemulina okukola kiri kimu kubuuza Bobi Wine nti nno olubiri lwazimba olutulinawo ekiyinza okukola imagine Yangamulo yasaawa obukomera but you think Yangamulo is stupid okubeera nga yasaawa Pascal nze Yangamulo ayina ekyali Yangamulo manyi that man is called a babe I watch Yangamulo's family die nze tuli baana bezana nalaba mutabani muganda wa Yangamulo bamukuba amasasi Yangamulo waziyanga mu mmotoka basangamu omulambo gwa mukulu we nga akubba musayi guyiika mu mmotoka Yangamulo was dead Yangamulo was alive mu musayi gwe kitabo muganda we yali omufere oyo yabeerwa bava Masako yabeera ngozana oyo yatuyigiriza obubbi oyo nga tugulira bbiya ku stage kuba amasasi wembule mmotoka mwalimu Yangamulo yali ayita muli katoki kana katoka liyo ne bamukuba Yangamulo yonasigera mu gundi we watch this young man grow from Zana kayingira ebikondi kayigide kali bamusinze ka million katanise ku bamusinga rabadaba kafusa kayimbi ne kalebira ku mazima because background yako sinunje badde mu ere ebintu byekiyaye Yangamulo akaosawa bukomera goza ngokituga no sawa bukomera Jose Chameleon brother agendo sawa bukomera this is Bobi Wine wali okubeeru Jose Chameleon musically sikubaja but right now bayagala okubeera omuganzi gendo sawa obukomera nimana za wola piga reunit eyo nayo na mulimo obubizibizi bakabako itizaita ye mugende muteke yo gomo embizi zetaaga okubanga zile zo mukulembeze mwe mutakola ebintu ebyo teri agenda bakwatibwa kisi ni bwe mutayige kukola bintu bino teri agenda bakwatibwa kisa Rabiti mazina kugamba Rabiti wachazanga buli yakubanga Bobi Wine ngomwa platform kugunde kugamba Rabiti yona face it rafuluka at what's happening ulya wenda amayuga yogo obukodi ko toyina yola gato ina joto gamba you're not a brand I told you so we are bigger than you asshole wakulanga live wano ngobera n'abantu babiri lwogerira kakensa berenga teka mu video bwe tugamba Rabiti abantu abalabanga kona these were the frustrated individuals ababiranga Uganda nga balina amabanja
nana ono omuntu alina senses ayinza okuddawo nagamba mugenda kulaba simanyi mbukona. That was a fucked up program you waleeta nawe concept yennyini gwiko nyini gyolina lwolo ku TV tolina munnamawulire naye nkugamba Ramit yoliwo by default oliwo mu nsobi. What happened today? Obeera bubeeza awo n'olimbalimba abantu bagalagenda kuziunda bakodde obugundi bwa una n'ogenda n'ompaanaga akakula n'ogenda mazi ne batwala gasiya ozadde zadde mu abantu you don't take care of your kids bali muno mwonna mwenda obazadde zadde mu Europe abakazi mboononya mpapula abakazi baakubuuka olya obonaabono tazirawo okubbirira ebizigo mugenda kufa nnyo bonna bowagira bonna bafeeri abavuddeyo badde otsibawo katolo wamu bonna baavudde nakugamba Ramit nobody look what happened to them kisiraana eggwe. Look what happened today. You have no job. Binebengamba kasumba yegendereze. Today you're chanting a lot, you're trying to be a chatterbox of my Bobby Wine. Anytime will come to Inamulim, I will just two-face singer. Being a TV presenter is not a job, generally. You can wake up one day and you're going to employing. Where is my sister Mary Swata? I used to tell her, where is my Mary Swata? Namugamba ngoli mucharo ino kugalabira mbere kugalabira ndi bakuzira akasoro. Ba ino kuzina mbano ino kuzala omwana. But time will come when you know that radical. Where's my sister? But big up CM still. Ne wano katino mala lero omwana wala ko yayi badda mujja biga. Buli kaliya je mukopa mujiko pyo kupenge mujja kakasa. Fish tuba down you still here. Nze bakyampa sawa sebi bije ya bazengera kuwasa. Nze bonyizo okutwala penge mugenze muwasa. Nze bampasa. Zonyizo kunfumbirwa nze banyicho obofumbiddwa bawesibye ko bombe genda okubaluka enkeera lijjo kuba ne family enjo ne baba mone musamba samba kisawo musamba samba nze ndi sitani tebantu wala bati kati gwe wamito osobola okudda mu kifaananyi kyange because oyirofukamira ofuna obwo busuti bwambala n'obeeranga kapiso zine z'abalwadde ba siriimu enengato za black ate obugundi bwa yero Rubino ufananga kapiso buno mucha abao muchetaga buno bumukaze kole video mbisemo obulango lango mbudisa and this bawalinga gundi bawalinga this waliwo muchale yampa akalango kwa ngenda tango kubuyisa mu waba na Uganda ninga mbisa mu obulango buli kulusho ng'abantu abagala okubera kalinga bankuba chi abagula zi properties Uganda bafuti yanka nunza ina tayika mwezi kujja voice ina jiulinde umusikole meza amaro okulayira ina arayiro babwe ina mujja then tuve mu politics katono then imbaze mu bitu mwagala okulira nayenzi nabagamba na mito kyasobolera ko dere to sobolera ko dara nakugamba to kyasobolera ko dere to sobolera miti ebo busuti bwe mukola bonna bakulimba oliddawa buli yakubanga bwe bwine komita kukona I remember some katolo bwa manavu manupu no muyite enkera no muwa concept no tanko muwoze bibuzo byo kujeregerera bwe wine no mujeregera no muvuma mugabya vuma bwe wine gombira kasajja goli kasajja kabi nyo ulingana amazige enkwali kasajja goli kasajja kabi ajidiu tana to be failure time I'm very happy you failed stupid uli kasajja kabi olina kalongo gwe mazigo very stupid man that is what you get bodani go kusiriwa. That is what you deserve. Jobless. Mucha alino gundi bwa baba ambaza msimayi muno design mzeze pise mwana obulanga gundi yambala mu suti ze banyo nyamba zani brand babalaga jambaza gasia wala be zifasachi kalinga mazige enkwali kamatako karamiti lutuli obusajja sajja ko kazi makakubuluyi nakaleke nda myaka 12 mayo kalika bwa chimaka toka kyachirina Muwera yakuba abantu wandagenda okutwala mu parliament oba abantu gwe mazi. Maze mwali mupulideko nga mpaana Eddie awe muganda Bobby Wine. Abira mu biena yanonya sente mu nsokolo muzaze ku bafamilia Bobby Wine. Bobby Wine zotamanyi Bobby Wine family yaji manyi ba Eddie Muto ba Nubia. Na abali ya. Yasanga imse familia bwe yekulira nabagagga tebabiri mu ya politics yago. Magana bali munda. Bonna bajjakobo babalimba tebasoma kasobanga tewasoma ebyo byosanga yeno nyamuleka be agenda afune ku sente wakyabani baba akayomba linga mukazi bamukwala yepangira ku nopo ane mukubanye muzaddemu omwana Jacob yapama akabato Jacob yamanyira abantu buli bamukubale bampamya obubaata musajja utuko kupama akakoko awakabaata akato bamanyira nopo ane mukubale mpamya akabato akaba yomba linga mukazi kasajja kakaina ne mmana akomwana kaka abakalinga oyo musajja naye andama ku kusinda asina linga mukazi balo napa makako kati agaragenda abafi bunda mwaje tusimukeza na jagalo kubagendo be neto bila muze jajja wange tulina ebibanja bingi nyamalalo temugatunda munde mwalawa bakubana okutonda amanya go jajja wange tugeza gundi joli munji manye ye bunda mwanya zane tujingira mu mpola gwegendereze munnaye buza tamale mirundi muganda wa tulina history wa fao
ng'abaana abazaalirwa naye batuziika ani bonna bani tukulidde awo bakitaffe bakulidde awo zana togisaagirako muganda wo genda mpola naye nze nkuwulidde olimu ebintu ebyo byokwekabyakabya ebyo nga olwana oluto nosinda olwo gubira faya obyagala nnyo simpati okaaba olukala byakundeekalaivootalikokaaba ze mbagera bwebwe wenda kubirawo kano kasimu n'omulikodi nga nzawe wenna nyingi nakasajja bere sikulinako obuzibu olikodize bwebwe wena emunagule kuyita okuwiza bwebwe wena on a daily basis natuzaamu ku maanyi nagamba temupowa they don't be stuck to Bobby Wine sometimes on a regular basis they can cancel nzega de Bobby Wine mu ku screenshot ntindo bante demo kwa video wano mbosi waye mu simanye bukati mudeke yo mugambe bo mukule bo wiyakisa because ndeka yuko this omuwatu wa Bobby Wine wines okunega and in case I do something ekimuswaza nebutuluze uteka ubutezi ulikodi zo mukulembezi wapamba akakoko wana webakira kunuku nupe kupami obukoko ate nno kamba bulire mu baganda bange kamba bulire mu baganda bange kyemutandira muka kiriya kintu eki era kino nkirangirira wano nga muwulira maze ebbanga nga nze neyita mashinali wa Bebe Cool ku internet nze newadde omulimu okuva mu byokulonda ngenda promotinga Bobby Wine nga si president wabula omuyimbi ngenda kuba nga nze njogerera music we ayita mu kkubo lina wa critic embi nze nkusalawo nze just nzize ku kyamuyimbi eri kya president ekyo sijja kisobola naye mbasuubiza mugenda kupa mu obukoko ate nga era mbajjukiza boss Kirimaanyi kati gwenkolera goli gye naddamu ya big talent naye kiyitibwa Bobby Wine nti ogenda kumukwatako ogenda kupama obuyiibwa Mary Flavia Namulindwa ali ku kkubo ttuufu Mary Flavia Namulindwa ali ku kkubo ttuufu abali ku kituufu abo Flavia Namulindwa yes oyo musajja ayomba oyo nja kubalinga akasajja kayine mmana akasajja kayomba kakakazi waliwo okuyomba n'oyomba ng'oyomba mwendeke ayaka omanyi omusajja oyo bannayo bakiki omusajja ayomba n'ebitaliimu oyo gayi man nze kati neekutte kya music nze bloga wa Bobby Wine wa music we ekya politics kyo nja kukireka ekyaba kyagala bangi banyi balingizaayo ddaka kyagenda tufuga abaagala post yawo bangi nze kati nazze ku kya music oliize excellence yatukubanga omuziki genda ku protecting awo ashibaga ya promoting awo kati nze natuddewo we ba abalumbi banagenda mu bya politics eri kati nze nazze ku kya music ekya music nze ekituddemu we ba salawola ojja kulaba bijja kukonda bijja kunyiga salawola music kati nze kya music wano nze kati wendi ebyobufuzi abala bajja byongerayo bano simanyi bano byasoma nabo Harvard yani olwo omusajja omunyankolo oyo nsinga okwagala mu Nuupu tekawogera nnyo bagamba mu Kambega bakasajja ka Nuupu aka katayogera nnyo keekaani bannaani olwo akasajja ka Nuupu akatayogera nnyo keekaani Keka secretary simenga ka secretary wage ka secretary wage kaani sije kali abagenda simenga secretary balanga yo mude Jacob yeyerete anadakola abana banno papa wanje bamwogera ko mbabulira tewali muntu wano bagenda kwa isolatinga osubiyenti bagenda kukuba nga bamwita lubongoya yakaluwisirwa amaika sajja kanga kwensinga okwagala munno ne umufumbiro no musajja bwange oyo umufumbiro kati ate nalese no omukyala malenda agenda mu parliament omusajja bwange oboze umufumbiro obwenjagala kako kwataleka kunyigaako kaina reasoning yako bakaita kama mufumbiro Lewis sibayi lufumbiro lubongoya sibayi lubongoya tekogera kaina kuba kali dead ne and I got a chance to meet him I met him when he came with Bobby Wine here and selected David, my brother. Sina mzimu na waluka ya wangu nizebe mtina yise ku ticket ya Nuupu na wangu nasegenya sirina muzibu nze na muntu ye nasina bunzima nye mbere jya kukakare mbere bene kakana abamba daleto obusima ngo abagadde fe we tuli wano
Yabise musajja yabika mugezi mvuko nange simanyi kimulimu naye olabira dda akasajja ekikabimiriza mu nopo kayika kagezi kayika kalina ati naye nga nkaagala nnyo. Anti tebampa saawasa bya kisiru. Nze kasita nayinga okukupima naye mba nkutegere ndaba nayinga okukupima ayagala kummanyiira naye oba ggwe kawoomera oba nga olinamu obusente nga wegenda. Nze ndi muvubuka mulungi so olabula mukazi. Bakyala bangi nnyo abaagala okuntwala ne bammenya. I just have to point on to someone ngambe nti oyo bakazi bangi. Nsanja mulungi ekyo kye ndasooka okwebuuka si papa sirina wasiwasi. Olina okuba mwanyi naze Mmeera Gomez onoogijjawo byonna ebyo bya ssente. Hasifa muganda wange n'omuwaaki Banuulu Bamimi kika kinene nnyo kyeyitaga bajoozi babbeeke onoobawa ssente mmeka. Bayigala ssente nnyingi nnyo nze tosobola kuntwala bino mbulesa obubaasaabaasa bwowala twala penge mumwadda tomwadda akabaasabaasa nti nno bbaasa y'omukumbo ebbaasa emanya bubaasabaasa tusabe mabaasa gali muganda wange. Waliwo ogusajjasajja ogwajja ne gwosa sisita wange ogusajja guli awo naye ogusajja ogwo gwa bataata waffe gugenda ogusajja ogwo gwanyiiza n'ogusajja ogwo mazigwe wa bataata waffe n'azimba n'akuyamba ne kukalwaliro k'ozimbe naye mazi nja kufunira olumu olunaku. And I got heart. Kintu ekyo kinnuma because you prayed with one of my favorite sister. One of my favorite sister. One of my favorite sister. Yeah. N'okiva nako ekyo n'ogenda ate n'ojja mu family yaffe n'obba kitaffe ssente n'akuyamba mu kazikiitika n'obugundi bulwaliro bw'ozimba. I got offended and kikyannuma. Ayinza okuba yakireka naye nze kikyannuma because that is my favorite sister and you will need to go with that. Era video manyi bajja gikulaga kyenjogirako okimanyi muganda wange yennyini wamuzannyirako ofuti patukozesa ogenda kupama akakoko that I can guarantee you. Yes, I'm hurt and I'm still hurt. Yeah. Wemanyi video ino gibeerako kikyakuyita na muko wali mubbi wajja buzikutubba n'otukozesa naye nkubuulira you will not get away with that. Tunita tukuyinamu mwana gwe mazigwe ngenda nja kuwakadde. I have to do research. Jana kumanya family bakuzaala wa. Manyi wa josibuka nkusosole nkulienga kakenjo ina n'omukazi omulala era ndani awo. Kinna kimwero bakinaga kiri awo kiringa amazi. Tekizanga mukono mabega. Kimatako bakinaga kyo yagala era ndani awo nakyo ngenda kiwakadde. Kikazi kyo kiri awo kirira ngenda kuba kyankanya ngokoza mweze mulunda nze kyankala. Kujaga sale kikacha bete bakizanyira. One of my favorite sister go wazanyirako ojja kakasa. Ojja kukijogira ko okimanyi njogira ku and you know. Tugenda tabuka. Deo silibega nkwagala nnyo muganda ngo no. Deo silibega ngenda kujja mu inbox yo. Twogere olina okunteekako leero muganda wange. Nakyo njagala okugula. Byobasajja bimba nabo badde osirubega. Oyo muganda wange nyina okumumitinga si mu meeting nga musajja wange we no we abaddewo ebbanga lyonna. Ba imulani po waliwo abanuze bootakwatako. Oyo Deo Sirubege no include senior chef. Wamma kanzije nkuyite pepalo njekuwe ebyokunywa biwedde mba nsobera nti naggwamu kyalina kyakunywa. Alo ngambe bunoonya brother nwaniranga penge. Yes, nze sister wange tomuzannyirako. You can't use us. You cannot. Nze ne waba badde akwebaka kusisa nga akuzannya buzannyi bya kisiru omwezi na mwezi nyewe. Era stilo ina wotasala. Bwangamba nti kano badde muzina muzannyi bya kyalebedde mu kkubo nze ndikujjamu. Nkwambala ove mu kkubo tuzomulira katali sisaaga ndogera to the next man omulala. Ate oli musiru nnyo kwa sisaaga muzibu aliga bino ebitooke byekawanda agimuka bwati every time. Amaza asiba awunya bulungi. My sister is the most amazing lady ever. Awunyanga mu perfume bwefuga be fragrance era wasubwa mazi. Abasajja basiba bagamba ntono asilips zonna ziyika mu isi gwe mazi era wasuula. Oli ku mukazi ameketa amannyo. Aliranda ni agire mubigalanga omukazi oliko koti omukazi anyiriro wa skini emyansa bwe ntonda ku kachikaze ekirere kiri
ali London aluka mikeka mbagenda agitunza abantu la ni mugenda genda kutula ku mikeka London toda ku business osajja abasiru bamuloga naye nze nkuwulidde nzija sente watu bamuno zimbe dwayo nzija wena zisesema oyo sister gotalina kuzanyira kwa oyo azalimu omukyala gwensinga okwagala mu bulamu yonna gyali mukama amusono webyamusobako wayo omukyala yanjagala obulamu bwe bwonna. Don't mess with my sister. Yes? Hey. Eh? Era wampe abasista balabona nabakubira essimu ne mbagamba tewa bafumbirwa mu bulamu bwe bwonna babiri waka paka bozeze emyaka 6 balina gwambugubu gwobatwala wala namutwala nga agudde mugubu gonje nje okumanya nti amwagala nakuba essimu ne mbagamba bonna babiri waka tewa mu sister ina abava. Yes, ali fresh danzo tumumanye mumulaba wa mali fresh gwe mutwala nga mumuyisanga mwagala awala bona nabagamba mwenda kweza nkaaga kati alina kwegomba ngogudde mbugubu gondimanye yo true love ira webali gizo jonga mente bandi bya kujja ndikubuzerwa nnyo we are okay nga bali kulujja ira webali nagana okudda bokulaba sister apa kulujja balina kweza nkaaga olikawo kyo omwana w'omuzukulu wa Salompasa asinga okunyirira ow'ebyefaayo tuzimbezana ogenda omukazi ambiketa amanya aluka emikeeka nti weeranda ne balundirana ne bakubagulogalo stupid. By the way gwe musajja gwe bawuyita simanyi bugirita so bakuyita bugirita bakuyita bugirita ate ekinnya ekyo nakiwulira nga bagambye nti gwe bugirita naye gwe mazi gwecholina okumanya nzija olumanyi sister siseka tebage tebakugamba nzija bwomanyi gwe bugirita bakuyita bugirita oliranda ni bwomanyi gwe wafumbirwa bugirita ngo oliranda nzija bugirita wa batata waffe eddwaliro ly'omuzimba lyaffe sente tuzeetaaga era erinnya nalita waki weyita bugirita gwe mazi naye wakwandi basister basimba mitima negamba arabas naye kasita namanya nti oli mufero ojja kuzza ssente ezo era oliziza nebuli badi bobo manyi wafumbira bugirita ngo oliranda ne video nga bawo yebugirita nzija gukikazi gwe gukimalayo nawe nzija olina kuka bagana balina kuweza katenkaaga ali mwegomba nga taweddemu avuddemu amanyo ni manyo namwagalira ddala. Yes ng'ogenda waliwo agambye waabwe kawempe embogo oyo obe waabwe kawempe embogo naye nze nkugambye gwe bayita simanyi bugirita yemanyi ojja kuzza ssente zaffe. Don't mess with one of my favorite sister. That is my favorite. Favorite, you go be anti-favorite. Oh, you yentabuka. Ate nina akalala akali Iranda Boston yalika kwata kali ulira. Bagita kamimi. Mujja kuulira filimu. Let my younger sister called Rihanna live a life. Ne woyimira mukolo yako nja kukumenya menye. Filimu tusagira ke waffe please. We do not beg friends. Tetusaikase kibi bya kisiru. Nze Boston abantu bagikubiye kubenyo ndako ndi mulimo kanyina simanya gwogera yogera. Nanzara li Texas awo. Mama nzara li Texas awo. Ne mwali mu bidewo nkuba gondi mwali Texas awo. Waliwo nawo mama wanga. Nebugeze bugeze fayire nduge konti waliwo amanyidde nnyoko. Njifune bufunyi nti waliwo amanyidde mama page. Boston bagamba mulina amasabo mugira muli kwa sister kange naye nzaliza njogedde ku sister wange omuvuma Boston. Naye jangu buzika sister kange kangambe nti waliwo amanyira wano mu America. Baba wana wane tik bijja banyiga ate Uganda mbalabe. Lwabusiza nnuvu. Awe tuli babeka nabagamba ne Jose balina kuweza nkaaga tetubalina kupapa bigali bijja bakuba. Oyo musajja gabayita bugirita nja mugenda kola background check up nja kujja mugambe nja kujja. I am going to do whatever it takes to kumutemula ngenda kumutemula. Nza don't care sister wange okubeera na mwandu at the youngest age. Oba kutemula nja kutemula. Ojja kuzza sente za feze wabba. Oba kutemula nja kutemula. Ojja kuzza sente za feze wabba n'ozimba eddwaliro. Nja kutemula. My name is Peng. Nze noonyezebwa ensi yonna.
mwete bakugamba ngo twaloke baso waziwa abantu balala nyo iko waziwa bakimu nze nkugambye obazanyira ku sistange no tumba ngenda kukuba ngenda kutevu nja kusindikira abate because that yakwaga kuwandiri balimo nja kuzada doti kiyo bole sebi ana ko bivuse bimulekwa sibya sisa kwa bizana moyo mukaza ambeketa amanyo nja kutemura I'll do whatever it takes to ulaba ngo ufuna obuziba we bwana nza mu connected yo manyo manyo machi obankolera mu 7 nja kutemura nja kutemula kino kikuli alumada yo alukiriyo nja kupangira ojja kuwulira ojira osaga nja kukola ekintu bakukwate afizali nyagamba gon sponsoring nja kukola ekintu I'll make sure I do something ojja sasula nze bampita pe nja kukola kitinge watu katoyina nawo nabovuna nja ku I don't care webe na bisigadde biri awo biri mole kwanze nkutta kawuma gwe bato wabbo bwe ndaleka bana gwomanyi kyo bankolera mu 7 nja kusibako keso jja kuyiwa nemba nayo mpaka katutte eddwaliro tuli wampi gwe mazi nja kusibako kesi okumakinga shiwange ekikaze ekiri eranda ni ekikaze ekiri kyatwala ekikaze ekiri kyayingira obufumbo bwa sister wange ekikaze ekiri awo kibona abonera kulanda niyo I will do something no n'abantu ayo nja kukola ekintu eddwaliro eryo nze nkugamba muganda wange nsobola okukola ekintu nsobola okwetunda neneetunda mu byobufuzi naye nga mbawadde etteeka lirimu eryo eddwaliro ligende ku ttaka nsobola okwetunda te nenvayo Museveni nze mumanyi byayagala mugamba nti kati ngenda kukola nsobola omukolera omwezi naye nga njagala eddwaliro balisendewo nze onsaagize nkumuwa kugamba saagala sene eddwaliro likoone balikoona oba baliyoki njagalamu omuna alina parafina agenda aliteekeko gundi aliyoki okuva ku reception paka eri gye mungirira obusawo abafu gye mulongosiza emirambo nabo bonna bookyeyo yes tulyoki okuva ku reception paka gye mukwatira eri gye munaliza abafu obusale tuyokyayo na mulimbu ne wagwa wansi ate nenzi anempagira Bobi Wine wange nga gundi yange wedde bano be basiru bano bashibakato baluddeyo okuddu Museveni gendeyo mubeyo obuveyo ogenda okomewo awo nvuddewo singa obujja kugira nnyo mwana singa obuwanga senga sijja mutwala bweru nabasenga bangi abambambiranga muyaaye bamu ne mbakyawa nnyo mwana muyaaye ani wamutunga muyaaye ngenjaga singa bamu ne mbakyawa oyanga oli senga nga olaba video genda oli enjuka emmana diwola senga nze abamuseetaagira ddala nze bisenge byonna byonna nze okuva tatange weyafa bisisita bye ebisinga yalina sisita wange omutuufu omu gwe nali nsinga okwagala era be abaana benyinza okufiirako wano ngaobakutte abasigadde bagende gye bagenda sagala kumanya ng'oli wa kika kyange olaba vidiyo eno nga byenkola tobyagala obanga weefuula nti nolina wondaba mugenda olenyoka amazzi negula ddaka ijja bagenda okunziika e Sweden wadde osipegenda kujja kukikya seropa sike bagenda okunziika ku kigwa you will not even be bothered okufumba obuugi nga penga nfudde nze bagenda kunziika nga mu butu bantu basatu manager Eddie namugamba nga bwenfanga nteekeyo nansulawo nannyinyo namanyi nagula wano mu Bulaaya bagenda okunteeka nze nkyali n'ekika nti n'ekika abaana bambuuza basekalo bagamba bamazi temudamu boogera nga taata talina basenga nina bakojja bammwe bataata abato bennina nze bisenga byonna nakuba tekera ebisuula ebutooyi saakummanyiira abo ebiwazi bambabuulire kino gyemudetamanyi bisenga bibeera bisenga kitaawo omulamu taata wo ava mubulamu bw'ensi eno bisenga byefuna biba bisinga obunaku oba olaba vidiyo yange eno gwena gusenga gasenga gabeera gasenga ng'oli mulamu gezi ofe n'abaana bajja gaba bisenga bibonyaabonya nsaagala bisenga bibeera bibonyaabonya nze sirina senga mu bulamu era saagala kumumanya I don't have a aunt inherited nina abawera ekiraana kuba ekika kyaffe ne balina ekira naye siibamanya I don't want anyone nze ngoyitibwa senga saagala I don't want any senga in my life mpeza n'ekikumi nzigye bali bonna bemanyi buvidiyo babulaba naye obumanyi nkuyita senga gendole ennyoka emmana sirina kyenkwagaza mwana yes
nze netandikirawo dde kye bayita ekika ekyange eky'abaana abange kinayanda idiots si mwenge kati ze bagenda kungamba kasenga basinga bange basinga bavaamu dda amannya teri yali alinnya ku nnyonyi abamu balina mu butale batunda mmere kati ze senga wange agenda kungasaaki mbasinga amannya mbasinga ettutumu mbasinga essente ndi Bulaaya kati senga wange agenda kungamba kimba okunziika the least they can do kunteekako ttaka abamazzi nakundoga kati ogenda kungamba kimba wapi mnagane ki nze bagenda kunziika wano I'm a citizen here kati ze nkiki njagala ogenda kungamba kimba senga mwagaza ki balinga amazzi I don't want nze njagala bataata bange bato basenga sibaagala bonna babeera balimu obutimatima bawasa agasajja sajjiyo gabasuulawo negakoma nga gamyandamanda bisenga byasinza okutomera abasajja bizaalazaala abaana ebyo byazaalazaala dda abaana ebibaleeta ewaffe bazadde baffe babikuza babikuziza ebyana byabe but they will always be ungrateful bisenga babizaala babiriko ebisiraani Shama ngambi Shamu uyo agambye senga abeera sengawo nga taatawo mulamu taatawo bwaliva mu nsi eno ojja kumanya basista bataatawo kino kintu just kiringa kisiraani mwana mubaddugavu omwana omuwala asobola okweyisa obulungi nga muganda omulenzi alina abaana naye omwana omulenzi oyo wava mu nsi singa akyuka singa abasinga nga kiringa obukojja bubeera bwakabi nnyo nga maama we akyali mulamu maama wo naafa bw'okakyalina obukojja ani akusesa firimu zitandikira awo nze kirungi mwampitanga muyaayi ewaffe era mwatyanga nga wempita omudduka emisinde wezijja mu kugalawo mangu uyo omwana awunya ekimundu kyenyaga kati ffe tupromotinga ba Bobi Wine abagenda okufuga eggwanga mwe muli eyo mutabani watuuka Bulaaya egamba kimpayo akawunga nyoka amazzi enjala keekulume mwampitanga bayaayi newempulira nti ogenda corporation kusaagula kataago era bajja kukulongoosa ne bagamba nti omusayi gukugwamu singa awo bwati omusayi gumugamba bwangu gumuggwemu bambi omuwone yes nze njogera ebintu era abamu munaza okuleetinga mu biwunda bagamba mulabye testimony z'abantu mu kkomera bagamba yes these are sengas people have experiences here with the aunties musebe mu comment people have experiences with the same aunties gulowooza wazaala omwana nti sisa wasobola omulabira today okuba okyali mulamu ne vanish basenga people have experiences ze njogera ndi mugamba mwenge naye nze nkubuulira if you're my auntie tolina kyoyinza kungamba there's totally not to me mu mutima ogwange basenga they are dead all of them ate nga bakyali balamu balinga 10 they are all dead basikuba essimu mutabani akawunga ngamba ekutte mazi nenze wejanga tata wange muto simanyi bakazini baani awo fight for those people ne kasesimu ejjamu nze senga ngamba lye nyoke mmana ekutte ne bagamba gukugwamu ngamba gwangwe gukugwemu don't like those people libabo my aunt is very rich but what they basobola ne wali waso omusajja omugagga senga ekyo kiba kisiraani abeeramu engeri gyeyisa kirungi nnyo ntisaba mubyulire nogamba mbujuisi ze nonjogera ebintu nga nibaze okukubawo oluwula ze basenga mbamba this is why nowonje kuba mbyo my aunt this and this nga mbabeera I have sisters I always even tell every day we mulizanyira ku baana bange ne wendi banfudde omuzimu gujja kubatta say today nga nkyali mulamu yes nze bukiri sister wange nsiba mbugamba we mulizanyira ku baana bange nga nkyali mulamu omuzimu gujja kubatta mukyogere kati nga nkyali mulamu temulina business y'abaana bange nakati beewunya bagamba kyo kitunga mini bagamba nze mbabuulidde do not bring fockery on my kids mundaga nti ndi muganda wammwe ngende nfe mutandika okulaga abaana bange amazina nabagambirawo don't bring fockery yesawa mukyogere kiri omuzimu gujja kubasumbu yes uyo waffe yatwegana nze mbamanyi sister aba sister ng'oli mulamu sister bw'akula ate baida obanga ne brother wo ng'akwagala ng'oli sister mwana wakazi mwena balaba video yange bobya ne muganda wo ng'akulwanira entalo nga muganda wo even know that bakazi bayinza n'okwagala okusinga baganda wo bennyini bw'obanga ne muntu akwagala ngo brother wo laba akwagala nnyo akulwanira entalo you have to be grateful sometimes man nsi mwana nzi ndetegerewo ekika ekyange nakitandika tolina kyoyinza kunneeba ndi ate senga gundi agambye bw'ati taata wawe gundi agambye omwana yekola biki obwekola biki ekigenda kuŋŋamba ki ng'oyagala okubalaba omanyi nti basenga basooka n'okukola zikategole z'abaana b'abannaabo abasiraana
senga onajja nakyogera mwana authoritative birajja nagamba omwana we yasiraana yasigalawo ye muyaaya agenda kubajja mwocha ebipya n'ayakola statement ng'olabye ddala gikozi yomalaya yeetuna senga n'akola statement y'omwana wa muganda we ng'eyimirira talina gwe yeebuzaako n'eyimirira naye mu challenge enkoko obeere successful ogendeko keebulawo babakube ku mbaga ey'amaanyi senga ajja kutya ebigambo byabimire nga kikya senga naba tayagalira ddala mwana wa munne basenga baagala baana baabwe ab'abakulu baabwe baba tebaagala babeere baakabi. Shit. No chanimba manyi gusenga ali kugamba gaidole nnyo kwemmana akumanyira nze namala kutambula kwa nezija mu bazungu ne ndaba how their families always stick together man. Senga abeera senga wala omwana jjajja olaba cousin family is always family man. Omwana kubeerako exposed man. This is why nkuuma nnyo bakazini bange abali mu Europe wano manyi families family kuba bali exposed man. Yeah. Ate bakazini abali Uganda basobola kitegeera kyetwetaaga bakyo no family means family man. Doesn't matter if your cousins or whatever, but blood omusayi gubeera gw'amaanyi nnyo. Family ba family mwana wana bazungu beeconnectinga kuba ku bakazini kuba nephew bakinga olaba layini y'amaanyi. Because family at the end of the day beera family man olaba bagenda family sigana ibaddu tukirina ekyo mwana. Yeah. Kale zoyinza okungamba nti zina kuba bebe kula amajja nenekwekako ewakisenga kyange ekimu kiri awo wembule nejja nemyansa nempita emanyi kisenga nekigamba muno kimanyi mukinayo omusawo omuganda gwe kimanyi tumanyi bagendeyo mbosimanyi nja kudda akandafuoka nakinyiigira kimaze ekyo nkuba ejjamba lyange lyamajja kyokka ne mu nnyumba omwo nyennyini nze ngula ebyokunywa nze eddoni tusiiba tunywa ziginesi nakuba amajja agange wasibiya wembule yajja senga bakikubamu empisa tu wekuba kitegedde empisa emu nayitamu buyisi shui kisenga nekigamba temunguba ninayo n'omusawo gwe mmanyi ayinza okudda omwana oyo tusobola okumuzza negamba sakimada kyankubirawo okukolomo nga ndeero kimanyi kirina kansa mu bbeere ngamba ebbeere liitane lizzemu n'envunyu kuzi first of all nkwesa ate poliisi ezza ate kukubyemu empimbo ate otwalemu omusawo omuganda. Shit. Kubi ejjamba lyange mwana jakisanga kirya munyeebwa mwana nenteekangawo n'ennyama mwana emisito nga sente za bebe kulo ziwooma bannaye nga tuli emisito nenkijja ne ku munyeebwa muganda wange omunyeebwa omutuufu nga tukuba ennyama mwana ennyama y'endiga nga tuliira ddala bakikubamu empisa tu mu kintu walewo omusawo muganda. Binaano omusawo gwemanyi asobola okudda omwana wa muganda wa brother we agala atagenda gwoba mulogi gamba ddusi kimala agiseemu nenkigulira gitaddewo sente kitaddewo sukaali obusawo n'okubeera mu cover processing ebintu byange mpitemu kimazi bakikubamu empisa tu nekyawogera ebyekisiro kyankubiramu essimu mwana mukirina kansa mu bbere ligamba njagala kansa akufeenye mazigwa kutuukire mu matako baba kunkwata wembule shia zenakoka naye kanzire mu kibozi kya real life kati niye bakikuba empi wembule ziri eziyokya nekitandika okugira abadde wano yakafuluma afunye boda kimazi. Omuda zaali mmeka zaali zange namukolera nga yansasula basi nensasula muko nawe yajja ku Bulaaya era ngamba bwe bali kwesasula teyabyogera nako ebisente waliya buli kyenyanja kya namusanga mu Amsterdam teyabyogera nako ngamba bwe bali kwesasula.
likyaliriddawo bannaaye nawe kyawulira ati natuuka e Bulaaya ekikuba essimu watuuse kube nabulidde dda amawulire abali banoonya kyakibawa pulani y'okuntwala mbu banzize mukino omusawo omuganda gwe kimanyi nyinza okudda kimaze ebisinga byagala ebintu by'obulogologo ebyo zimbabuulira ate nze muddaawo nze njogera amazima nsina sitole na bisinga era binoonyeyo abantu abanafunafu bebiyingirayingira ebyo nsina sitole na bisingasinga ebyo gasiya bimaze seesembereza sente zaali zambizi just okubayo bisinga bisiru mujjukira sole yagenda banyumiza eyabatagwe nali njagala obwavu bunnumezzana naye ngagala okuyingira busiraamu obusabuliiki bansiraamu lebiki kati lumu obwavu bunkuba nayo kisinga kyange yande kati nago kyali kirinamu obusente awo kifumbiddwa omusajja omugagga nga kibeera n'obusentesente kyafuna omusajja musiraamu ali alinamu obusentesente biki kati singa kyange nkiyingiramu nga kigambo gyali okusente awo nkiriba gyali kikubiramu sitole za simanyi mbu nsome ku koosi bwa simanyi data mind nga njala nnyo kati kumbe kyebuusizza kati kumbe njala sente kolo za kulya nkoola njala kusiba takisi ni just genda mu kibanda kya firimu kusiba nkoola nkirimba nti nabwe njagala okugula byenneetaaga kumbe noonya sente za bwirungi just genda kupuwa na bicupa bya kresti kuda mu kibanda kya firimu mpande kati lumu kiyitira mukaawo kimazi kinnima nengenda mu batabuliiki awo omwana nga yalaze enkuba neetaaga sire iba naye neetaaga sire nga 3,000 taita sire 3,000 awoza akakoola just akakoola awo tega mu kakoola biki sigenze mu basiraamu ko olwali lwakutaano ssebo genze mu basiraamu eyo kyeyagalira awo kasikiti awo awabwezana awo wansi nokkirira akabata buliiki njagala simanyi bansomeddemu nti bwogenda li bakusiramula bakusondera mbu essente wala ovuka leguddewo omuzogo ogenda okwesiramuza nga bakusondera kasente bintu byabeerangayo dda abasiramula abaana ku kyalo oba wakuseeba basondera mizikiti nasebo sigenda mwebyo ni mwana wa mukatuliki no family gyenva mbali abakatuliki kungwe era muzayita bimanyiro nebbe mbugenze kusiramu njera kasente naye nga ndiyala nayirayo sente nga sigenda sebo muzikiti gwe sitole naginyumyako era nekuzana bagimanyi tana bamutumba bamukuba emigo batebamutta abatabuli nga munayala zinkuba nga mpitamu nga ngende eyo wa omuzikiti lwe basondera tebansiramule yali nombikkiriza nebyokuntayirira ebyo byonna bikimbu nsole simanyi mbu ashahadu biki gasiyawe omanyi kati nno munnaye nga nebyo ndina serious just nti oyambala wali ekkutu biki n'oba otonya omusaayi nti osobola okubeerawo awo n'okola byokola n'owona mu wiiki 2 ngaera babigamba mbowonera mu wiiki 2 tono nnyo oba owonye nga ntuuka wali nga bampa ekkutule nayambala engoye nzijjako kati seekala banno ate wankolera pulaani ngamba zino nga nzikiriza sibina kulo bali basonze oba emitwalo 19 mu muzikiri basonze emitwalo 19 nga sente zijjudde wali bansondera sente b'emitwalo 19 nga nzirabako bwenti nengamba ate zabadde agala 3,000 kabansale girita nzembere mu emitwalo gyange gino gy'19 gijja kummazaako nga mbaluka zisobola okubeera nga mbaluka wiiki n'emu wala ile daga kubisa emitwalo 19 ogimanyi wiiki namba gikuyisaamu ng'okuba bbiyawo amayirungigo mwana labate omusajja wangamba nti ngende nfulume obwebweru nfune ekyokulya kuba tayiri bayeetaaga mbu ngomaze okulya kati bwe nafuluma awo nyini jukira omuzikiti guliko we batundira awo ebibala amenvu ebiki ebyo nga ngenda nga bwe ntuuka
Ngangulewo emenvumbo ndi nga ndina serious je bwava chali wange wamuyita Mira avuga boda nga mbuuza biki byoyambulika nga bagenda kunsala nga ngamba owedde ogenda kutana asite tayiri erumu ogenda kubeerawo ng'osiranye emyaka bigenda kukulu ng'omanyi akasoko obukulu kati ekirungi nti ssente bazinsonda ne bazinkwasa nzirina mu kkutu wano nzisibyeko bazimpadde bamanyi nga siina stories edduka Miro yagamba bookera piki tumyanse owedde basente bazikuwadde scam n'agikuma n'enninya piki n'epiki n'avuga Miro batabuliki bavuga ebyuma ne bagoba piki abatabuliki bavuga ebyuma ne bavuga piki muganda wa batukwatira eyo nnya namala ye bagenda kyezukira wakatabulika kali kalina ekireva akaali kampi nnyo akankuba omugere ngenda okuzuukuka bweti emigo yo gye bankuba saagiwulirirawo kuba bankuba entandaalo ye Miro n'asulawo bodaboda n'amyansa kati Miro wamyansa nze yandeka mu sakiti wade Miro zo boda bali wa mapaka ku muzikiti yaje yajinja atwalayo chairman abasajja bankuba sakiti abasajja banku awo butabuliki busajja bubi nnyo bannange ate nga bali buzimpadde kulo nga busimpadde just bwana mbere nga nsiramusa kuntala butazi ne mungamba afazali kale wandizitutte nokiza tayiri n'otadda ku muzikiti guno naye otubbe nga tula abasajja bankuba omuntu ng'abakuba omubi manyi bakuba omubi bagenda muteekamu ekipiira abasajja bana nagenda okujuuka bwenti nga ndi nsambe simanyi we nagenda era namanya nti waliwo omusajja yagamba omwana simubbi naye mulalu naye neetuusa ndi nsambya namala emyezi gyange egiwera 5 ng'obumonde ndya busotte nga sisobola bankuba zinemba butabuliki bwankuba buli akatalina mu kikonde konaka obusajja bwankuba muno monna nga buli wamu wanno ng'akamonde kensobola okulya naye nga balina okukagaaya okukasotta naye okateekamu simanya amata omanya bwankuba nesente buzinzija mu nsawo nenzira ku zero kati olwo mpojja sirina mulimu sirina ssente ate ndi mukube ekyalo kyonna ne kimanya nti yabadde abbye ku muzikiti ssente teyakkiriza mutayirira nze nkubiddwa mu nsi olunaku olwo njadde nyumiza n'abazzukulu we ndiba mukama mpangazza z'abatabuliki baali banzisi obusajja nga bumpi bwatema empale naye bwankuba bwambala lugabire ku muzikiti balinga butambulira mu lugabire naye obusajja bwansamba alalala muno mwonna waliwo akankuba mu gguma mu mutwe wano n'akakoona wano naye nengenda mbulidi akasajja kankuba bannaye esaati yonna yali ya white nejjula omusaayi entandaalo pure sitole yange yonna ezana mwana buli muntu akimanyi mwana yokwagala buliki baali bamuzise mwana wange ate era waliwo ne baali banzitidde nakigalala abasajja omuyimbi ogwo bayita DJ Michael yanjigiriza kolobozi oyo yamunjigiriza oyo okubulizaamu abantu obuti kati Michael banjigiriza okubulizaamu abantu obuti ku siteera awo edda sitole y'okubulizaamu abantu obuti naye yali twagala tukubomu nga tufuukire ddala no ssebo abasajja ababbi abufire buno obwokubbira ddala ng'omuntu omutumira ddala ssebo TV fast gigi yange gyenasooka okukola gyenzijukira ey'okubulizaamu abantu obuti wallahi yali successful nnyo ng'okera olinamu 10,000 nga 5 nga cowboy ku bbala nagenda entindo eyo nensanga akaana nenkabulizaamu akati nenkagamba okakujja muleeta amasimu gonna leeta ssente akaana akagenda kajja tewaleeta tata waako nekagireeta nga mulimu 28,000 nga mbadde nnoonya wameka nannyukirawo nengamba bikola netugenda eyo z'ebbunga nga tukuba byawo gamba waliyo TV nga TV obulako egeyogera ogikwatayo TV oba ojja ogitya naye ngaogamba kuba ku bitala bali bagulanga zi TV ennateete naye ngaotyamu naye ngaekigamba sirina kyendabayo waliwo kati waliwo PlayStation bw'abaana abato obwo awusigala olukuba n'akabuza gamba lozi PS z'abaana nga awusigala akaaba nga zire naye lumu nakubayo akati ekajjansi akati kafuuka akati baali batussa abalombe
Michael mukama akuwangazi manyinze gwe naye waliwo omusinga mufu kuba bannaffe bwe laba batta ku siteera bino wayingira endongo Michael kimanyi kyenjogera kabasinga bonna tewali gutirabawo naye abasinga bannaffe Michael kimanyi tebasobola kuwangaala naye kama tukumbizaawo wano lwansonga bwaba nze tombulira story akati kajjansi batuyingiza mu Uganda Craze omwo n'enziru kalabate nyingidde mu kkolero erikola bwafu buliiki bali bakuba kati nziruka bwenti nyingira mu bwafu mu kkolero manyi nyingidde nzirukidde nno bagenda kumbe nyingidde bwafu buli mu bakolera bwafu buliiki bayita Uganda Craze ku kisajja olwobona ku bayita ku kisajja ng'agendereza ekisajja ekiyimiridde ekyo mwe nyingira muli abasajja abakankanya bati amabeere gabeere ng'amabina ga Nandujja bati nga tebali mu ssaati bali abakuba bupayani bakuba bwafu buliiki n'abagwamu ne batayinga okunyenya bati amabeere nentegeera kati firimu entandalo yanyooka muli buli atamanyi kusamba yasambanze nezirisiza nebimbisiza ejjovu omusajja yankuba teke mukama muno bwati nga nebimbi ejjovu nagamba bannange nze mukama yankuumye mundeke naye olaba Museveni nga ntiiso oyo wammana nze manda bali ku byenze nagudaayida firimu z'okufa dda nze nava mu firimu z'okufa nenzibuuka zonna nenziyita tekyalina kintu kyoyinza kuntiisa Museveni akunoonya nze manyi firimu zempiseemu yes waliwo batulagirira ebiseera ebyo nti waliwo ku hoteri egula obumyu akamyu kagula mutwalo nga kyali wange alina obumyu nenkwata akamyu kaakamu nenkateeka mu kutiya akamira bwe kandoopa nga bakanoonya kyo kalina na bumyu obufalansa buno obumyansi eriiso likandoopa nga katute ku hoteri efuna mutwalo kyali wange ate nenaakuba mu nze entanda naye mwe mwana musanga kyebayita essente kati sente tokyali kati ze sente zannemu olwiseera ebyo gyovulaba nze gavumenti ekyasobola kuntwala mbwe ntwale zinekota akamyu akafalansa nekateeka mu kaviira ekamyansi eriiso liti kabwera ngamba ki kyotwala muganda wange ngekwabanga ke kamyuki entandalo nenyooka nga twala naye ku saidize eri nga ku mukaaga bagula akamyumbu ka mutwalo mu hoteri kali kayenule oyo omusajja bamwita Kibindi muganda nga bamwita Yenule Kibindi balundanga obumyu kati nga Jimmy muganda Yenule mutani wa Kibindi bamwita Jimmy yali agulunda Jimmy ansanga ntwala akamyu ke kalina eriiso limyansa liti manye enfalansa ziba zimyansa liti neyogeza nkatwala wali waliwo abadde anti nambuza okatwala wali mugamba nkatwala ku nsajja kalina okulinnyirwa biki okatwala wani alina ensajja neyogeza ebitakwatagana yakuwa oluyimba akamyu kange kumbe kawonyeza ekiso kabadde kagenda mu hoteri yes emyaka abaana sakati tekabbika ngajukira abakalina ku kyalo zinalundako naye ku bumyu naye ng'era awo alina akafalansa amanya kuba abalunda obumyu ku kyalo muba mwemanyi ze nabanga n'obumyu naye nga tebwalinga Bufalansa kati nga nakolanga bwe nti nze nga obumyu obwange beebuuza buzaala ddi kuba nze saayinanga nnume naye nga obumyu obwange eva nina okuweza obumyu nga ekibimba kijjudde naye nga buli abulwa kubibuuza mutani wa mutumba bwe obuzaalako ddi naye nga budekiba obumyu obuwera kumbe nakwesanga bwabwe nze kasita mmanya nti ongambye nti akamyuko kalina obwana akamyuko kalina olubuto nga nze makinga sure nkakwata naye kateeka mu nnyumba yaffe se yange ey'obumyu ngateekamu yaffe kati nkata kamaze kuzaala ogenda okulaba nkavuddeko n'omwoyo akabadde kayonsa n'okuyonsa nga nkakuteera nti kaabula baakalya embwa zaakalya nga kuddiza kamaze okuyonsa oba kazadde abiri mu buna nga nze mbuteeka nga nkuddiza akamyuko kuba omanyi ojja kkanoonya era okamanyi nenzegezo ngambe nti waliwo akalina olubuto nja kkanoonya nkalambe nkatwale nga kuddiza kamaze ne wano omwoyo guweddeko Nantongo Yudaaya jangu mini box
twali ndalidako ku bumyu tulunze ku njiibwe ne ziba zeeta enjiibwe ne bazingobye ewaka enjiibwe emu yagenda ew'omusawo muganda awo nakitaddemu akabugo ngenda okulaba enjiibwa ekomyewo n'olubugo muzeeyi n'agira muzeeyi yangamba gyayo ebidomola naye nakwata ebidomola bino ebyenjiibwa bino manya okusala ebidomola bya bino ebya cooking oil n'obisalamu ng'ekiyumba n'obisiba ku shee naye nabisibawo ku shee muzeeyi yangamba ebidomola byonna bijjeeyo funa eddala n'embiwanulayo naye era enjiibwa emu yali ayiriisa essaawa abasawo baganda bagiteekamu ssebe bagitejezi n'ensiriba nze nga akamyu kakuddiza kamaze kuzaala eshuwaddiiro ng'okanoonya bagamba olinda naye nga tojja kkalaba okebera mu bwanga tekaliimu naye kagenda okuddewo nkonakona kano jjukira ffe twayonsanga ng'omyulusi gumanyi okulya obwana bwabwe tegufaayo obumu naye nga makinga sure kalina okuyonsa nkakuteera kamaze ebyana bimaze okuvaamu tebiringa buno bumese nkamaze butanze n'okutamba kusobola okulya ku muddo nkafumba oyo kati naye nkuteera akamyuku okuba endulu we akamyu kange nkalabise ngamba kakulike kumeze kandekeddeyo nga 2 kandekeddeyo nga 2 ezo ogenda kungamba ki okutabulira enkenene zime abantu ndewo komenti nansanyusiza komenti yesanyusiza esijja kujoge Singapura na matalina kyangamba naawe tabula muingerene yange wanenye kubanga mbenye ezekera bulegerende tepenga akubira nakye baita drink up bera nakye baita drink up network ekoze etya Yeka musala kyagala ke bali njalo sharing abokona mu. Aha. Kastole kano wamanga. Shaloko kwaliko kibebi, kidema. Chaja ne kipangisa ku kyalo. Tapangisa nga wa mzee kabuga. Mugenzi kabuga mukama amusonyi we byamusoba. Kwawo kidema chaja ne kipangisa. Kati naye simanyi nti omuwala oyo alina omusajja we ng'asula mu mizigo gy'akabugo. Omuwala oyo ng'agenda Duma nsanga ndi. Mwe natuulanga nnyo ewaffe awo abamumanyi natuulanga nnyo emabega eno ku madaala. Ne nduulaawo ku madaala n'embeerawo oba ku shedi okwo nafunanga ente abamumanyi life yange zabizza n'abamumanyi. Natuulanga nnyo ku kashedi okwo naye ndaba buli ayitawo kati waliwo ekiwala Dumu kyajja ne kinneegwaniza bannaye ndoza ndi my life terisiranga omukazi naye sibimanyi ebintu waliwo omuntu ayinza okujja n'agamba muvubuka gole naye kafuuka kalungi nnyo nga sirina maviiri nali kana kato nnyo nga nsaza edda abakazi banjagalanga nnyo awaze very handsome yanga mani kunda bakaddiwa kati omwana ajja n'agamba muvubuka gwe ng'oli mulungi bannange neesika kati bakingamba ng'omukazi okigamba neesika ne ngamba wantandikira nenzooka nnyo gugwanze n'obugere naye ne ndaba wekibeera nakiraba ekibeera tuteekawo enkolagana tekyo ekikazi mu bulamu bwakye nasooka okukwata emisinde speed n'ekizina mu ddakiika nga 3 kuba erina kukyangamba ndi mulungi n'ekibuuza enkyokola ki nekisalako ekiro n'ekikuba amatooke nga bw'osoose okulaba omuntu for the first day ekiro n'omumenya era kyangamba oli mulungi nnyo nenkitwala nenkiyita bikyawo nsobola okujja ntunyumyanyumyamu obira ati n'akaseemu kande ewali nze no simanyi muno kirinamu omusajja kijja nenkikuba enva kale nkikuba enva ebintu byakyo binkoomera nefudde nnyini mukitaza okumpita tekyambira mu kazigo kakyo netaka okunfumbira ng'emmere nga kirinetera mu butifini buno butifini
kifumba piraawo kifumba obumeremere ekikuleetera kati mukindeetera obumere kati kumbe kyalina akasajja kaakyo omusajja waakyo gurupu eyasooka ogenda e Iraaka bano abasajja bagendanga okusitula kuba emundu e Iraaka kati musajja alaba waakomawo nga ze simanyi nga ku kyalo okuba manyi nze nkitwala akasajja kagenda kadda sebo nze nafuuka ndi comfortable kikazi nze nkikuwa akasajja kadda nze omukazi yaŋŋamba nti alina akasajja nabalumumve nga notanze n'okujja ewaakyo kumbe omusajja yali akipangisa ennyumba omusajja ngadde e Iraaka ozoba n'abakazi abeeramu feeling nti omusajja yagenda ku Iraaka ayinza obutadda bayinza omutta munnaawe nga nkolaki saasooka kumanya nti omusajja akomyewo nveeyo ku bipiirapiira eyo ku mukaaga eyo nzija emisuwa gyepaati se njala kuzina njala kumenya nga ŋŋenda sange cowboy mu nnyumba yaakyo nzize kuba nali tekyankali bambi kyakyo kyali lwajja ate najjere kitaŋŋamba kitidde nakyo kyali ekikola surprise ndowooza baka abasajja nabo babizibu nnyo wezija bwenzi ndaba cowboy yali situation eyitense sajja ŋŋamba sasa okulaba tukuyambye ntya ssebo kati omukazi namusanga ali awo agolola demu ngali mugolola ngoye kyali ali awo alaba TV kati zenzenga nyini munyaggula obuguzi kati omusajja nambuuza tukuyambye tutya nasomerawo situation waliwo ekikyamu ekigenda mu maaso kati okumanya bannaye bamalaya abazina bukawboyi bamalaya abazina bukawboyi babyadde wadde muyantula maaso agamba eyono munaye enkoko bagisaze demu yantula maaso agamba enkoko nafunye omulala yagisaze omutima gwesikira ngamba demu aŋŋamba enkoko yagisaze neŋŋamba enkoko bagisaze nasikirawo obusikizi bannaye nga omusizi kyaŋŋambirawo nti wano firimu weeri olabika ono omukazi bujja omufumbo nasikirawo neŋŋamba ekale demu badde naza okumumenya myezi gyange nga mukaaga twemenya neŋŋamba ku kyalo neŋŋamba ku kyalo kuna bamanyi mukazi wange kikino saabitegera wallaayi nembeera demu nemukubira essimu demu naŋŋamba nsonyiwa biki mbadde simanyi naye nalina omuntu gwe nali ndaba yali yatambulamu ate akomyewo agezaana announce nsonyi obutagamba naye nga demu yali yayingirira ddala nga ntegedde mwana naye yateye buti kuŋŋamba nti oba yabadde n'omuntu nga bambi demu ali mulaavu nange ebyaddala nga yagwalira ddala mu mukwano kati ndenga demu nali mutegedde olwo nange demu mutegedde sebo demu omwagala kano kantya munnaye akasajja kalinga akalugwala akasajja kaali kakula nkavuna obuva e Iraaka akasajja kaali okatiira olabye dda kava kukuba mundu era omanyi kayinza okukuyisaamu ekatandika okuttira ddala engamba bannaye story era wayita omwezi gumu tetwogera nengamba demu naawe nemuleka kati lumu kagenda kamukuba dumu akasajja kakuba demu aba demu wajja nga akaaba nagamba nkubye kali zali mukwano lezo tumaze omwezi nga simulaba mfunyafunye obutegetege ngende gayi mwambali semaga nengenda nekaliza jukira zakati njala kulaga ninyigira siba mukagwa omusajja muzo omusajja okubi waakyo obusiru bwantwala nenkasuka panchi bwenti musajja mukubi okubi waakyo eggolo jukira kidemu kyali kirungi nnyo bannaye nga nkyagala nenkasuka panchi bwenti nkube kyali mugamba okubi waakyo so zagazadde okukyalo bazimanyi kakyali kavaamu nve nga nerabidde ndi kakola ettiiza akasajja kankuba enkumi ku luba nengwanga akabaata kati omukazi yakuba bukubi mulanga nayongera okudduka emisinde yadduka ninakoma ewange yadduka paka kuweri ku station eri kulufingi gye yagoba gye yaddukira nga kirimanyi gwatute bamukubi alinza ntwala bajjeyo bintu byanobe ajjadde ewange ngenze nekyanga nekalisa okuye waaki nkasooka kimawokota bwenti simanyi nkasooka kimawokota yange sajja kyavaamu mbe kinkube mba negwanga kabebe
Nakwagaka baby wa chairman bazze ngo ezo lubancha alia. Ngo lubalu lilo na zimba nze nakasajja kako. Era mwana. Nuna kenze. Semeli mwana nonya college. Akasajja kali kanze se. Ndo mwana. Akasajja kamanyogera nga challenge. Mwozi genda funa ka vest yawe nga mabira wano. Kumbe demo angobede bala kujja osebongoyeze. Tugende muzeze zo musiguze nyingi dama go omusajja. Kadi munkuba bwenti munkuba omusajja so yaba kabwa kikole bayimirira. Kava move. Neka kubanzu kankube kikole kyo njukira kintu kyanu nagwa wansinga nga fala mwana. Ngasangera kuimya kayinza okunzizako. Omukazi yalaba nzege batutega bandadde wansi omukazi yadduka luli yadduka dadde wange kuno yayitawo ne wange nasibira paka ku roofing limited eyo ngulu kampani ya mabati nze mwana ne makuba kabasajja akasajja kankuba Allah Nagwanga akabada mwana gwanga akafala mwana. Demu kati demu ziyanda bango omuvubuka asobola ina potential okubeera nga asobola okwerwanako. Nekola tena swala nnyo. Kati demu ziyako ne mugwako ne gamba banna Hamani yakuba. Atajjuka ngamba tenga ndaba biswaza mwana bya kisiru nasuula. Nenga tingamba ndete wano sisudde kuba akasajja kitufa akasajja kankuba. Akasajja kankuba. Akasajja kankuba abane bakungana ku kyalo nagwa kyenzukira nagwa wansi nga sagala kuyimya kayinza okunzizaako okumagamaga nti ndabe bebi wange azze okunguzuza okulwanya gwenza okulwana kwerwanako nga mama nga baby abakazi sizesiga abakazi baby yadduka ataka sajja kali kafuna da info ndo mukazi mulimu loge baita singi dingi pro yaita simanyi singi dingi pro kasika sadabane kachali ka bebe kulu singi dingi pro kachali ka bebe kulu ako tikali na buzibu kawagira rasta wako tikali na buzibu Fatu kuba dazone fa base yetu sanga aonga babebe kulu bavude onze ne empoma ba kubanza baina chali bachita chidenja chankuba fa base yetu kuba eritus basanga onze nze kanga ndi abo sebo nteze bo bana simanyi ku FND ziba ujyanzi nga mwenzi yazayikanga mazi cha umiki wayi wajene group bwande tena abasajja ne buli ndadanga ziyikanga mazi cha ngama ndo kutuka namala n'emyezi ng'ebiri nga sikyafuluma mbidongo nga nzanyiga firebase yankubali enzisi ate nali ningawo ekisirani nga babu bakavaawo badze nakasigalawo nga bakugula ife yampomyamu buledi obo bwansalako kukulumu nga lasitera yakavaawo bwati kalinga akampitako ne kanyiga eca nakasajja kumala mukama akasonyiwe ebyakasaba okangamba nego oli wa kalina wangenjika kubanga mu lukonde lwako olw'okunyiga wano nibakayitako ssibu ne kanfumita ekikaledi ako kankuba musiba ekikonde mu mbiri zaako ssibu kalina egaali y'abasajja ebibiwoso ebibonda biyikatu ebyo nga tulina kutangira kwerwanako yakisaba kalinga akampitako ne kankuba mu ssibu olukonde lwako lwagakoma olwo Oh yeah. There's a fight in I win. The city na fight in the leaf in your movie. The city fight. The city mulwan. Kama zako kanku basebo ako. Bebe kulunga yakavao bwati.
ne bawa omunyamunzi tikita nadduka musumba odduka tikita yadduka genda okumera gamba musumba nga nsigadde nzekka mu saketi nzivuga the Elska Severia so kemberekeze nja kuddamu ekiro Sunday leero kati mala kusooka ka session akaddako ngenda kuddamu kwokubiri leero ina kukola video bbiri kati kasooka mala okufuna wano ak'okulya then nkomewo session yesooka ngenda kudda ku yokubiri